Yes, welcome to my channel. Welcome to my channel. Mbagalanyi baganda bange ono white oats. Ono white oats. Yeah, mbala msiza ko baganda bange mulinyali ya Yesu. Mbagalanyi baganda bange wasalamu alaikum Cape College. Yes. Kakati baganda bange ono white oats. White oats ono nabamulagirira azibukula emisiwa. Era mukama wange anyobwete jikemu. Adile jikemu. Nateka mukama. Nanywera kamazi ono white oats atchegera white oats bulinganga ngobu kutabwe ngano webityo na inga bibera bifanana webiti gogenda bikebera munju za kwete wali nju ya mukama afetali mu ono white oats kubaba mukozesa kushoruba katengenda kulagirira ingeje tuyinza okujinga mu bode eh okinga bode bode Engeje ogenda okujinga mu bode ogenda kugejja wenna ne white oats ono ogenda kutabika muki bera ko muganda wange ngenda kulagirira white oats ono sobola mukola mu juice era white oats ono no mukola mu ngaba kama bafenga kasamu balabanga babifumba nyenda babalagirira okubanga wano ntero bifumbira ya tero bitegeka ono white oats bamtabulamu amata kitegera nenga sinagenda wala ya timu na lwego Olivia batumideko timu na lwego Olivia muno mukabi big up ya akalowozo okena sirina nnyo kalowozo baganda bango kujja ko bakubiriza okola n'okubeera wakakamu ya n'okwebaza n'okusabira bannaffe abali e Uganda yembeera ya kalantini eno tuli mukosaba mu manyi mukama atereze embeera mukitegera Katonda talemwa Katonda ya laza amanyi, Katonda tutegedde nti wa amanyi, ye agalaze, wachitegida. Ya, tulina kusaba busabi mba amanyi, baganda bafe. Ya, abagabi obuonga, mukama badize, tulaba obuonga, buyitingana. Ya, thank you very much. Abadukirideko bannamwe thank you very much mumbera ya karantini eno sinyangu feba kadama tetukosezza alhamdulillah yeah, feba kadama tusigadde tuchikwasagaya tusigadde tukola ki tusigadde tukola na ye byenabina Allah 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 byenabina Allah yabikola yes kakati my people kambatwale mo video gomopya ya kanda ba muganda wange you are highly welcome sanso kula bambi sanso kula ba mkwano mpya ya kanda ba bambi era nkusaba omalo okuzaba video no sharing ne baganda bo bajinge bodde ne banno bagije mu batango omuntu alina okugejja mu mama obugomba ne bukwerega nti no beranga ya bende kumusaba nedda tulina okugejja mu Ya, yeah. kakati white oats ono, ugenda muteka mu blender. Tugenda kola juice mkusoka, deni mbalagiri de mmedi. Kubanga tumukozi sange mmedi. Tugenda, ugenda muteka mu blender, oteke mu avocado, oteke mu amata. Oteke mu chichilala, oteke mu ebinye, oba dochi manyi, ndi ebinye wabigeza, oba dochi manyi. Ya, yeah. Otekemu ebichi, otekemu ebinyebwa okube mu blender. Ebinyebwa, oho obisikako, obato obiseseko, it doesn't matter, you know. Kakati, okube mu blender, otekemu amata, otekemu ochi, milk, okube mu blender, muganda wange, onywe, onywe kajuisi yako. Kakati, white oats onatengenda balagirira ekirala. Achitegira. Muganda wange nzogu wange ngukoze mukama gweyampa. Sagala muga mwe kwase. Mbwato Olivia ngandi mutindi ni Olivia lwaki sigejja nedda. Ebyo mbikulagiridde osobola okuba bw'otyo juice. Oba! Osobola okudira white oats ono. Nja bala kubira ekifaananyi ku timu na lwego Olivia. Mbalaga ekikebe ekigira mu white oats. Kiriko omusajja nga ya nga kuliko okutabwa engano obugundi. Nja balaga mtimu na lwego Olivia. Kakati white oats ono, usobolo kudira matagano, noteka mu sepiti. Noteka mu white oats ono, notabula, uchitegira. For example, utademu amata, notabula, buoti. Nga, webi tokota, kasabi tokota angojako, kasabi tokota just 1 minute.
gabifanana bwe biti tegera mukwano kasita bitokota ngojjako nga otekamu omubisi gw'enjuki otekamu ki omubisi gw'enjuki okufuna testi ennungi muganda wange ng'olya oyinza okugejja ng'atogejja oli herese ng'atogejja onyirira gwe buli lunaku akabakuli kano bwe kati okafumba akabakuli ku makya n'olegula akabakuli akabakuli ku makya n'olegula akabakuli amatotekamu kisinzira ky'ogenda okufumba oba haafu ekikopo oba ekikopo n'otabula kitegeera ogenda kugejja muganda wange ensi ekwewuunye ng'atogejja wenna ng'atolabika bulungi ng'atonyirira bannange ngeya buli omu akwegumba naye mmwe bendagirira abatagaba ku kasente mwabaaki bannange mumpe ku kasente bannange these peace things naye mbatumiddeko nnyo banywenamwenamwena baganda bange ogenda kugejja ojwe ompobo julis mukitegeera have a good night bye bye yes